ekitongole kya KCCA nga kiri wamu n'abakulembeze ba taxi mu Kampala batandikiddewo ebikwekweto ebyoggoba ba taxi abatikkira ku nguudo oluvannyuma lwa paaka enkadde okuggulwawo leero. Wadde nga abagoba ba taxi bulijjo babadde bakayanira okuggulawo paaka eyo naye waliwo abakyeremye okugiyingira nga batikkira ku nguudo. Baddereeva balabudde bannaabwe abagaanidde ku nguudo nti bano be balabe b'omulimu gwabwe. Nga nze sekitari wa gaba stage ndi musanyufu nnyo okulaba nga paaka ebadde tuvuddeko omwaka omulamba n'ekitundu ng'etudidde tukwatagane bulungi tukole emirimu empalana n'enguli byonna tubijjewo amannya alubega Emmanuel nava ku stage n'amasiba najja n'akumbi DK buli kimu buli mmotoka nga eri kukubo nga yeekwasa tufe paaka enkadde baagiggala tetulina bwetukolaki bwetukolera naye olwaleero kati ye sawa buli muntu okudda ku siteegi ye twagala amasiteegi gonna agali ku kkubo saba amasiteegi gonna agali ku kkubo gayina gazeti aga Ntebe Road gayina gazeti mu busaafi era buli omu alina siteegi ye kwakola ki kwava. Mustafa Mayambala omu ku bakulembeze ba taxi agambye nti bakooye abantu abonoona omulimu gwabwe. Ab'emmotoka ezipaakinga ku nguudo naddala ku batoni nga bwe mbagambye kubanga olwo oluguudo olwo lubadde lubeerako nnyo taxi stages nga ku Yamaha Center ne ku Mutasa Kapeero. Stages ezo weesanga ekisingira ddala obukulu nti mu paaka ate mweziri kubanga mukono ogisangawo ate ne mu paaka mweri. Osangawo bweyogerere ku batoni ne mu paaka mweri Luzira ku batoni ne mu paaka mweri. Tewali nsonga lwaki stage ebeera ku batoni ate ng'eri ne mu paaka. So twabagamba dda. Kyokka newankubadde abamu bayingidde dda mu paaka enkadde naye bali mu ntalo n'okuyombagana nga buli omu alangira munne n'abamu bwe bategeeza nti mmotoka ntono nnyo ezakkiriziddwa okuyingira munda. Nga amasomero gonna gateekateeka okuggulawo okwosa enkya ku bbalaza ababaka ba paalamenti abamu abakiikirira abakyala mu bitundu ebya Buganda basabye abazadde obutasooka kusindika baana mu nnimiro nga balindako amasomero okutereera kuba kino kigenda kwongera kukosa baana aba bamaze ebbanga eddene nga tebasoma. Omubaka wa paalamenti omukyalo wa Bukomansimbi Veronica Nanyonda ategeeza kya bbasa nti kyannaku tewaliwo abazadde abakyalowooza okulindako okuweereza abaana ku masomero nga baagala basooke bamalirize egy'omu nnimiro. Nakubiriza okuzza abaana ku masomero ku lunaku olw'emmande tuleme okutuulira fyuca yaabwe wadde tukimanyi nti ebiseera si birungi covid atuyiseemu atunyigiriza ne tusaba tunyigirize nnyo tulabe ng'abaana abo tubazza ku masomero ate nga tukolagana n'amasomero tuleme kukeeza abaana mu nnimiro ekiseera kiweddeko tulina okulaba nga tusekiwalinga fyuca y'abaana nga tubazza ku masomero nabo bafune ku magezi g'omu kibiina ate tubayigirize n'emirimu gy'emikono baleme kumala kusoma badde mu kunoonya mirimu. Ye ombaka omukyalo w'ekyotera Fortunate Nantonga agambye nti abazadde balina okufaayo ennyo okuwa ebyetaagisa eri abaana basobole okutandikirawo okusoma watali kubuzibwa. Bakubiriza abaana ekiseera kituuse okubazaayo mu masomero kubanga bamaze emyaka ebiri nga tebasoma bayina ebbanja ddene ku ssomero bayina okukacingaku ne bannaabo n'emisomo n'olwekyo tukubiriza abazadde tebazza mu baana mu birala bennyini bawe abaana amaanyi babateekemu ssente basobole okudda mu masomero mu budde ku mmande kubanga amasomero wagenda kuba siriyasi nnyo gagenda tandikirawo n'olwekyo olunaku lwonna omwana lwagenda okusibwa ku ssomero agenda kuba afiirwa kinene. Omubaka omukyalo wa disitulikiti y'Empigi Teddy Nambooze naye ayagala abazadde bayambe ku basomesa okugoberera ebintu abayizi bye bagenda okusoma mu kiseera kino ng'amasomero gazzeemu. Kimanyi bulungi ekiri mu ggwanga kyonna kitukwatako kyakuzza baana baffe mu masomero naye omwana okwekiseeringa obulungi n'okukola obulungi gaba masiga asatu omwana yennyini alina okuba ng'ateekayo obuvunaanyizibwa omuzadde alina okukola obuvunaanyizibwa bwe. Wenjo wensabira abazadde okwewaayo mu mbeera yonna okuzibiriza okulaba nga tukwatizaako abasomesa bano kuba nabo badde mu mbeera gye balimu nga tugimanyi kane ekiweebwayo tukiweeyo
abana tubawe ebikozesebwa basobole okubanga batandika. Ate omukiiso ku lukiiko lwa Buganda akiikirira essaza Mawogola Oweekitiibwa Samuel Wamala Kuwatanya abuuliridde abazadde naddala mu ssaza eryo bakomye okwekwasa ebyenfuna nti bigootaanye nnyo naye bafube nga bebasobola abaana babatandisizeewo okusoma. Oweekitiibwa Kuwatanya agambye nti abazadde abamu ebyenfuna okugootaana bakifudde luyimba okuganira kutwala abaana baabwe ku ssomero n'abawa amagezi abalinamu obuzibu okutuukirira amangu abakulu b'amasomero banyinyoligane. Kituufu ebyenfuna byagootaanye nnyo olw'omuggalo gwe tubaddeko gino emyaka ebiri, naye ekyo tekisaana kuba kyekwaso abazadde obutazzaayo baana mu masomero. Mu mbeera yonna gye tulimu tulina okukola ennyo, tulina okuwatanya kulaba ng'abaana baddayo. Abantu banadda mu kuwoza obuwoza tubadde ku muggalo, ensi tegenda kubimanya ng'omwana ali waka ayongera okwonooneka. Mu ngeri y'emu akubiriza abazadde bafube okulaba nti amasomero gye batwala abaana baabwe nga geego agajja mu nfuna yaabwe n'alabula n'abo bonna abawoza nti abaana ba gavumenti. Abazadde ne bannayuganda bonna okutwalira awamu, musomeseze abaana mu masomero ge bwemusobola. Tekikugasa nnyo gandi nja kusomeseza gindi nga wa ssente nnyingi ate omwana n'owako kitundu era ne bamugoba, okakkana ng'omwana omwaka tagumazeeko adeera afiire ogwokusatu. N'olwekyo mbasaba muteeke abaana mu masomero ge muwulira agajja mu nfuna yammwe ate mugagoberera okusobola okulongooka. N'Ebed Master mbasaba, abakulu b'amasomero mbasaba, nammwe abazadde nga bazze mubeere bazadde, mufeeyo okulaba nti mubawuliriza kubanga fenna fenna embeera gye tulimu buli muntu yakoseddwa okusinziira ku bwayenkana. Olukiiko lw'abeebibanja abasobye mu 15 abadde balumiriza kayungirizi w'ettaka Charles Kyagaba okubanyaga olwayitiddwa poliisi Entebbe luyiise olw'okubulwako nnyini ettaka omutuufu. Omusasi waffe George William Kakooza kaltuvire ku ntono. Antwala ku buli poliisi naye bwe tutukayo tewali nsonga, ayagala nze ntese naye, ayagala nze ntuukirize endagaano. Siina ndagaano nti namuguza. Wali we nnakulira Kyagaba mulabye bulabi emyaka giringa etaano nga mulabye oba ena, atwagaza ki? Ezo n'ensonga endala ze zibadde mu lukiiko mwawula bibanja oluyitiddwa abakulu ku poliisi ey'Entebbe okutawulula abaana n'abazzukulu b'omugenzi Michael Lubega eyali omukozi mu kigo ky'ekisubi n'aweebwa ettaka ery'okumusiima olw'obukozi bwe yalina ku kyalo Ziru mu muluka gw'e Namulanda mu Town Council ey'e Kajjansi, ng'abaana b'omugenzi ono nga bakulembeddwamu Nayiga Queen Mary babadde balumiriza Charles Kyagaba okwekobaana ne Kasozi Joseph awamu ne Kabuusu bakayungirizi b'ettaka okunyaga ettaka lyabwe eriwerera ddala yiika abiri lye babaddeko emyaka egisoba mu 10, kyokka nga kutuddeko n'abantu abasoba mu 15. Olukiiko luno gye luggweredde nga bano bonna babadde beerumiriza okwewaayiriza nga bwe baakolagana okusenza abantu, kyokka olw'okuba wazzeewo enjawukana mu bo kwe kusumbuwa abatuuze abaliko nga babakoonera ennyumba awamu n'okusaanyawo ebirime byabwe. Olukiiko luno lubadde lukubirizibwa ASP Mwebemberize Gilbert nga yakulira poliisi n'omuntu wa bulijjo ku kitebe kya poliisi Entebbe era gye luggweredde ng'alangiridde akaseera akakazigizigi ku bakayungirizi b'ettaka bonna abakulemberwa Charles Kyagaba awamu ne Nayiga Queen muwala w'omugenzi Michael Lubega obutaddamu kubaako kye bakolera ku ttaka eryo okuggyako abo abaliriko, ng'era n'akwatibwa yenna ajja kuvunaanibwa ku lulwe ng'omuntu okuggyako ng'alina ekiragiro kya kkooti. Bw'ogenda oba Kyagaba n'akukozesa oba ono maama n'akukozesa okkontana n'etteeka omanye nti okikoze nga gwe, bwe tunaakwata omuntu wa Kyagaba ng'agamba nti Kyagaba ntumye emenye ennyumba ya gonyo without a court order ate nga tali kukora on behalf of the court ajja kisasulira. Ku CBS FM ey'obujjajja, nze George William Kakooza, Entebbe. Ssaabalangira wa Buganda Godfrey Musanje Kikulwe yeekokkodde nnyo abantu abeerimbika mu lulyo olulangira nga beeronyesa ebyabwe ku bwabwe, abamu ne batuuka n'okwekolako emikolo nga beeyita Balangira n'Abambejja. Ssaabalangira okutuuka ku ekyo kiddiridde abaana ba Ssaalongo Baker Bukenya ow'e Rwengo mu Buddu nga bakulembeddwamu Charles Lwanga omu ku batabani be okutandika okwerimbika mu lulyo olulangira ne batuuka n'okulwana babaziike mu masiro ga Ssekabaka Kalema Emmende. Ettaka lyaffe ery'embiri n'amasiro n'ebifo byonna eby'ennono si Mbalangira bokka naye n'embika
likumpanyizi bwa nyo kwa nachibwanyizi sawa saje wa yasime kwa tu lirinya liyankwela saba langira abantu wabu na basanga nga veita balangira kila na manya gwa naga achirangira na ye nemfu na okwe mrugunya okuva ewa tata wabwe mamita saro ngo beka abu Kenya alimasa keyo nga gamba nti yeta vila nga kumurangira era evansubi ya amanyi avana okwe itabalangira ata inga chitabu nga yaba zarabu Kenya yao inti musajja wachi wangabi Sawa langile lala zubu ila likivu nti chitabwe, chitabwe wabana banate, yabasabye omulambo gwa mutabani we ya ziki wa Masire Mende. Yabasabye omulambo gwa mutabani we ya ziki wa Masire Mende. Kakati, sima njiba ntujebafu na nti omuntu bw'ofuku ito omulangira. Kutawa kuzikibwa mu lubiri. Neso vyeyo, nalinya, yajiyingiramu, nene wa musinza amanyi, ni wako sechufuwa. Nibakiriza, nibazika na yate chenaku Nti twafunye chiwandi kwa kupewa tata wabwe masaka Nga yagalo mwana wazi kurwe Bamuze kuchijacha abwe Chijacha abwe nga viecho chama imu Kenya Chijacha amani nyo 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 Ere... Ye omombeja Teresa na wakavya Owe salama nga imuwala wumulangira musanje Mutabani wasika baka Kalema Emende Agami ntsalongo John Baker Bukenya Ayogiru wako Muganda wabwe bamumanyi ngo omubere Era ne kitabu mulangira musanje tambanjulira nkonti mulangira Omuzana bya vorofi nazara ya vorofi kalema nkine nange bera ya kuleza nacho Hakari bya malo kubazara nalo bango mjalo wano Nye igenda kyali mwana muto Nafuna omusajja nazara omwana Omwana mwana Kakala sine kitabu abaye yo de simara Tukoze kitu sobora Sabulange ya kibisi Atuweza bandanga bantu wano Yalabati batia, tutade kee mikono, nzene mkulu wange, ombeja, na misaro, masara fuye, kabo tusigadra wame. Saba nangina kakana, mwte mchikwari ya dara wano mchiwandi kene mwandi, kituwa wandi, kwa sa kee mikono chone. Banda fenecho, ge mauli de okuva mbitu ndubi ya Buganda, tulizganye na te, mjira mbayo.